Kamulini kati nze nga nkagaza akyako naawe. Kamulini ke kanfata nze sirina kye nkagaza ttaano. Sebo nabalaba mu makava ngo okayigiriza n'okuyimba sebo oka okakubira ziri embi. Eh, ko kansaba era kaŋŋamba asimanya ŋŋendengayo buli lunaku mbu ate simanya nkayigirize biki. Nakagamba kale nja kulaba naye nze sikaliiko. Naye gwe bukwereetera bwereetezi bukwereetera mwana oba okikola otya? Oyagala okuyiga naawe okufuuka owakabi? Mwana nkyagalira ddala ekintu ekyo naye simanyi. Ndi munnamawulire naye ndabira ddala ng'ekyo eky'okuyimba kimbulamu kyembulamu. Fukire ddala wakabi ku kyalo kuno buwala bwonna mbwefuge. Awo Kamolini taba kanguddeko baaba ne mala njiga okuyimba. Kwatira wa oyagala okufuuka owakabi kwatirawo. Ah, nze ebyo mbitya. Kwata naawe toyagala kufuuka wakabi. Kyogamba bw'oba onywedde ebyo oba wakabi. Kale gwe olowooza nze nkikola ntya? Gwe totera kulaba nga mmanyi okwebuzaamu neewambamu ne nkola kino ne mmala ne eddoboozi liva wano. Ekyo si kisada. Gwe weesiruwaze nno. Ah, kinyooka n'omukka. Bwete tonkolako ffujjo naawe. Kwata oba oyagala okufuuka owakabi kwata okube emmundu. Kyogamba ngenda ngenda bikola. Toyagala kufuuka wakabi gwe gamba bugambi sagala kufuuka wakabi tukiveeko. Tangeseeko ndabe. Naye tewali atulaba wano. Ate gwe era gwandabye wekka wekka kwatamu gwe owulire. Kaliro nga kookya. Gwe wasanga bye nnyimba tebinyuma. Nze ndaba ogira mukka bw'oti kumbe amagezi gali wano. Gwe tomanya teri akikozesa ekyo n'asigala nga y'omu nga ggwe. Nsooke nsuulemu ne waggulu bwenti. Sikira ddala beera omusajja sika. Bwete. Kati ekyo ky'owulira oyo ye ggwe. Bwete nga kako nga kagira wano kookya. Anti kati ggwe ky'oba gwe w'onoomala okufuuka kiri eh? Ng'ako kamale k'oyagala akakuyaayaanya. Nze sikaagala kanfata bufasi. Ssebo nkasise eh. Bwete kano kajja kummala. Kubira ddala. Nina n'ekirala gwe kuba ngenda nakwongera ekirala. Wino kakuba ne kaggwawo olaba kano eno nga tokyalina nawe okwata. Anti gwe wabimanyiira nze. Kati eddoboozi olaba eddoboozi otuuka okutandika oddikola nga katuuse wano. Wano. Nze nange kati wano eno gwe ky'omanyi obudde buno ndi mu kwongera ddoboozi. Ate ndiwulira baaba kambwe ndiwulira ly'amaanyi litudde. Ampulire. Gwe kinyu taba ate owana biki? Ade kanjokezza. Naawe nno mwana oli wa kisiru nnyo ttaano toddamu kundabisalabisa. Biki by'okola ebyo? Naawe omanyi. Nkwongere. Nkwongere ekirala. Kutandise okufuuka owakabi obudde buno eno. Kamolo okalaba. Obadde okoze kozi waliwo akayimba k'otera okuyimba. Koyagala nkukubiremu kati. Yo nkubisa your good body. Your good body, baby, your good body. Yo nkubisa your good body. Ontanudde nze nkubisa your good body. Yo nkubisa your good body. Good body, baby, your good body. Yo nkubisa your good body. Kati laba nyinza okukayimbira. Naye mwana gwe nkwagala. Kwagala neera mmanyi omanyi. Omwana gwe kumatira kumatira neera mmanyi omanyi kati gola mwana gwe kati olwo nteekamu n'erinnya Molini mwana gwe nkwagala kwagala era mmanyi omanyi kwagala kati olaba nkiikandaleezi wanene nkiikandaleezi wano Kamolini okayina Kamolini okikuwa mu nnaku ezi ennungi ate kati ku luno tugenda tandika okwongeramu nko ku gundi ku luno ogenda kukwatayo ebiti ebiranga ebi nga bisatu bwete kikyate ng'osiniikiriza oli mbuzi bwete taba kiki ate kiki bwete wena buzibu kyeyo kyokutta ate kiruwa kati olaba nga lugo gajjudde bwete wawe kwagala kunzita ubona bese agala mani agala kunzita wawe Mwami Kasigo wayi mukagambo sitage mazima nga bw'oyogedde ndwawo okubeera ewaka ndwawo okubeera ewaka so obadde mutuufu okujja ekiro kiki buzibu ki mugagambuga omwana wange mu kyalo yavudde ku muti gwa ffene n'agwa n'amenyeko okugulu nga si kirungi kati ng'olwo obadde oyagala tukuyambe muki nti obadde mubuuze Mwami Kasigo obadde oyagala tukuyambe tutya obadde oyagala tukuyambe tutya mbadde njagala kataka kange ak'emmanga akalimu amayungu njuzeeko kko obadde oyagala kutukuza kataka ko ak'amayungu mbadde njagala kuyuzaako kko wansi awo kataka kange eri wansi ewali amayungu wenkana ki obunene wenkana ki obunene bwawo weyagala tuyuze akataka koyagala otuyulizaako kenkana ki kanene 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 kati hafu yiika yiika kota kanene kakati obutagenda wala Mwami Kasigo Mwami soko olindiko Mwami Kasigo mbadde nkusaba ofulumeko wali wabweru otuwemu eddakiika nga bbiri ngenda kukuyita okomewo kale sikyagala bintu bya kugulagula ebyo ne Kasigo abeera awandawanda alinga ng'omulogo Mwami sooka owulirize si mulungi bambi omwami azze n'ensonga ye omwana we yamenyese okugulu anti ate oba omuyunga eyo afune abalala abasobola okugula kati kubamu akafaananyi nga mutabani waffe yamenyese okugulu ddala ng'oli mu mbeera bwetyo tolina wadde akasente akatwala omwana wo bambi muyambe mukwano mukwano gimintiriya nkubulire ebyo byonna mbiwulira byoŋŋamba era mbitegeera naye sooka ofumiitirizeemu mutuufu nkuba akafaananyi ng'oyo mutabani wange mpulira ennaku ng'emu tubiteekamu kkundi kukaaba muyambe omwami oyo talina bambi kasente ayagala kujjanjaba mwana we yavudde waggulu n'agwa kuba akafaananyi nga ddala mwana waffe oyo yennyini ye yagudde owaffe ono asoma kubamu akafaananyi mwana bambi muyambe muyambe omuggyemu eyo embeera gy'alimu Kasigo ono naye si muntu mulungi ava mukwana abantu bano bakwata abantu bano si balungi bafuutaniza okufuuka batulabanga ababi sigaana kuyamba tuyambye abantu okiraba abantu tuba tubawadde ssente lwaki tuba tetukutte byabwereere naye ng'omuntu asigadde mulamu kigasa ki okubeera ne ssente ate omwana n'afa Mwami Kasigo. Mwami Kasigo. Sooka okomewo ssebo. Mwami Kasigo. Ssente obadde ozaagala ddi? Mubuuza. Ssente obadde ozeetaaga ddi? Ssente obadde ozeetaaga ddi? Ne bwe buba kati. Kati kiyinza obutasoboka. Naye kubanga kyetaagisa chairman okusooka okujja okubaawo ne tukola ekiwandiiko. Mbadde nkusaba nti ogende waka enkya ku ssaawa 4 okomewo ne chairman. Mubuulire. Tubadde tugamba nti ojja kukomawo enkya ne chairman. Ensonga ezo tuzikoleko enkya. Ojja kujja enkya ne chairman, ensonga ezo tuzikoleko enkya. Tweyanza nnyo ssebo, tweyanzege. Kale mugagga. Tujja ku nedda weebaza ono omumbejja. Neeyanziza nnyo mukyala mugagga, neeyanza. Si kyamaanyi ssebo. Kyamaanyi. Kale tuuka bulungi. Tuuka bulungi. Nja kuba enkya nga nkulinze essaawa 4 ne chairman. Abakigamba omusajja yalinga omulogo abaira awandula. Awandula bw'oba tunabwa tulaba nga nko abaana beebase obudde bugenze. Omanyi tugende tula tugire nogambireke. Ebyeyogedde si bituufu. Nze maama yakiŋŋamba eyo bwe nali nkyali muto, ebyo si bituufu. Gobulawulayo mu ngeri bweti. Yakiŋŋamba. Maama yakiŋŋamba. Yakiŋŋamba. Ate katolaba bwe nali nga nkyali muto, nalina ekizibu eki kyali kimu kyokka kyokka. Baŋŋamba nalyanga ffene. Nga tumulumisa mannyo. Mannyo. Kati nojja obona ffene no. Kati olaba ne mukunywanga obuugi obwo. Ng'omunywa obuugi eno ne wanywa. Ekyo nange kyambaako. Kyakubaako? Ekyo ekyokunywa obuugi wano ne busigalawo. N'omuntu omulungi nga ggwe naye aba yayita mu mbeera bw'etyo. Obulungi nno buno ekyalo bugenda kukitumalamu. Ekyalo? Kitya ate mukwano? Mwami, byonna bye wayogera kati mbiraba nga bituufu. Bitya? Okusinziira ekyalo kino bwe kiri. Era mbadde njagala nga nzize wano nkusaba ogambe chairman defense bamukyuse. Kiki buzibu ki? Wena by'owulidde bitali birungi. Kiki? Kuba nagamba muna abantu bano. Abantu bano batandise okufuukuuka. Sakigamba mukwano. Wakiŋŋamba nga sikiraba naye kati nkiraba. Era mbadde nsaba twogereko ne chairman. Defense akyusibwe. Tukyuse defense. Tuwe mulefu. Mulefu? Mukwano nagaana oli nayogera wano ne ngamba mulefu. Bwe baavaawo n'ogamba nti bagira abalindako kabembula aje naye nga musajja oyo ebintu byayogera nakugamba. Nali mmanyi nti musajja mulungi naye okusinziira kati byonna byonna byendabye ne byempulidde si musajja mulungi n'aka. Kati kino kiyinza okukola ojja kulaba n'abakyala Omutwalo gwa ssente ogwo omugambe oyagala defense akyusibwe. Very simple. Gwe bw'obanga olina ddumu, eh? Tokayana na kiyenje. Ate nga olaba bw'oba oyagala kukwasa nkima nga zikumalirawo kasooli, kwata amenvu gateekaawo, teekako firidani, tambula wegendere, kola bibyo, enkima zijja kujja ojasanga awo nga eno yagudde eno, yagudde eno, yagudde eno, yagudde eno. Kati gwe kwata kafiridani, teeka ku lyenvu, teeka ewa chairman. Ndi bulungi, oli otya? Ate ebintu biddamu okukayanya, tebikweraliikiriza. Kati defense yaani? Who is defense? Tuyinza noteekako Trevor. Netugamba Trevor afuuke defense wa kuno. Tebikweraliikiriza. Abantu bonna bwe baba nga bali awo bwe batyo bwe batyo, babeera bwe batyo bwe batyo, bafuuka bwe batyo bwe batyo, ne bakomekkereza nga bali bwe batyo bwe batyo. Ekyakajuice, ekyakajuice, ekyakajuice. Juice, nyweko, ndabe ekiddako. Ate n'abaana abo bwe baba bakomyewo olweggulo. Kale, oh, bannange. Olwaleero nno onyiridde bulala. Olwaleero onyiridde bulala. Olina dduumu ng'atodda ku biyenje ng'okaana nabyo. Fuwa bufuuyi, fuwa bufuuyi, fuwa bufuuyi. Olifa. Nze n'otuuka. Kyalina wuuno. Alowooza nno omukazi wattu afunye obudde. Kale kyayi. Obudde bugenze. Nina abantu be nasuze endagaanyikiza okugenda okuyamba nga bukyali, kubanga waliwo ettaka ly'omusajja lye baagala okutwala. Onansonyiwa naye Obiseemu ate. Tandikira awo. Ssebo. Obudde bugenze, Ssebo. sisobola kutuula. Nagedde nga ntegekera ggwe. Ojja munywa. Nedda maama wabandi. Togenda mundekera leero. Ono kyayi namutegekedde ggwe. Oyagala toyagala ogenda munywa. Maaso ntegeera bulungi. Olina ovvaano ng'omunywedde. Ninaawe. Nakunyonnyodde. Nze gambye munywe, kwata kyayi onywe olyoke ogende. Nasuze kunyonnyodde bulungi kye Ngende ngendako. maze obudde bwange bwonna bwonna nkutegekera kyayi kati Kyayi tandikira awo. Kwata, kwata, Nawe nze kyayi kulya. owange gyali. Obudde bugenze naawe. Ssebo ojja munywa. Nsobola okutuula kunywa kyayi. Ngambye ojja munywa, ojja munywa. Obudde bugenze sobola Kwata, kutuula kwata kunywa kyayi kyayi. omunywe. Kangende naawe. Bugenze, naye ng'ono- Wandeta wanene okumbonyaabonya. Kale lepuka, oli mu lusuubo naye tokimanyi. Saawa yonna ovaako naye tokimanyi. Gwe tambula. Naye mbadde ndi eyo nga nkulowoozaako, naye nga mba kulowoozaako nga ndowooza ebirungi by'onkolera. Kati nze omuntu atalina nti nno oba kye nali nkuwadde oba kye nali nkukoledde, neewuunya engeri gy'ongamba mbu nno ate oba nina ebirungi bye nkukolera. Okuva lwe twazze wano ngamba olina ensonga gye wampitidde naye ndaba nga tonnagituukako. Kasubire bwe naagikugamba onaagyagala. I've brought you something.